Baagala nnyo yona gye musinziira okubanga mugoberera. Amannya nze Sega wa Mureshiti. Sente teriiko myaka. Ne bw'abeera muntu mukulu asobola okubeera omugezigezi okusobola okulaba ng'abeerawo mu bulamu bw'ensi buno. Kati yita ku nnamba eyo eri wansi ojja kubeera ng'ojjanjaba endwadde ezo zonna wammanga. Atutandikireko saidi za wali ebbakuli. Ebbakuli eno wali omukyala amanyikiddwa nga Marion Kobusinge. Marion Kobusinge atemera mu gy'obukulu akanjire na gy'obukadde. Atemera mu gy'obukadde kale gy'obukulu tugendera awo 59. Munnange ono yageze maso n'okubeera nga ayina omwami agwayita kulitalaba. Gwayita kulitalaba nono Sheikh Mulamba. Sheikh Hahumuza oba Hamuza. Sheikh Hamza gwe bagenze maso n'okubeera nga bayita kulitalaba. Baamufeze emitwalo gya ddoola 78. Nono emitwalo gya ddoola 78 oziza mu za Uganda. Bubeera obuwumbi 200. Mwobu kaderenda mwasa tumbona. Mwobu sento obugwamu. Uli amru njinyo. Obumbi. Bubiri. Mwobu kaderenda mwasa tumbona. Mwobu tundu tundu. Obugwamu au. Nukubageze masono kuberanga. Bazi mufira. Kari wansi. Uwamu na mza manyikidua nga. Amon. Magezi. Owakoti saidi zawe. Rubaga mengo. Nageze masono kuberanga. Ulidiza omusango gunenu. Era omukyala Marion Kobusinge yagenze maso n'okubeera nga yegayirira ng'asaba omulamuzi n'amuga nsaba okweyimirirwa. Wano mu kukumukkiriza okweyimirirwa yasabye ababagenda omweyimirira ebbaluwa ya LC1 bazze tebagirina. Era bw'atyo n'amugamba osinza kubeera nga nkuta kubanga n'empapula ezikukkiriza okweyimirira teziriiwo. Ono yageze maso n'okubeera ng'alaajana n'agamba nti munnange munsaasire olw'ensonga nti nnina obulwadde bwa sukaali. Nnina obulwadde bwa sukaali tebujja kuŋŋanya kubeera mu kkomera nga sifuna ddagala. Era yageze maso n'okubeera ng'asaba ab'enganda ze basobole okuba nga bakola ku mpapula ate Marion Kobusinge asobole okubeera nga yeeyimirirwa. Ono nno omusango guno kigambibwa okuba nti nno yaguzza wakati wa ennaku z'omwezi nga 24 nenga 27 omwezi ogwokusatu gwetwakavaamu era nga agenda kukomawo mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi guno gwe tulimu ogwokuna. Kati Sheikh Hamza yagenda maso n'okubeera ng'alaajya n'agamba nti nno ono yamusaba emitwalo 78 egya ddoola nga mugambye nti agenda kubeera ng'amuguza golodi. Agamba yamala okumuwa akasente k'amuguze golodi n'alindirira golodi nga tamulaba. Era bwe byagendera ddala mu maaso n'okubeera nga bimusobera kwe kusalawo ate addukire mu kkooti. Kale munnange ebya golodi omuzungu yasudde golodi n'ebirala mubiwulira buwulizi abantu bakubira ddala bannaabo akasente ku mutwe. Oli namba akasente kabuuyo kugambye obuwumbi 200 mwobukadde 9 tetumanyi oba ddala kituufu Marion Kobusinge akasente ako yakayisaawo naye gwe musango bali mugenda maso n'okubeera nga bamuvunaana bagamba nti yabulankanya sente ezo ate n'atawaayo bintu ebyo ebyali biguliddwa. Kale nze Sega wa Mureshiti.